okuteekawo n'ekigendero ky'okufuna ensimbi ez'okulwanyisa obulwadde bwa Nalubiri wano munda mu ggwanga. Omulwanyi munnansi wa Buyindi Nazareth Zawula atuuse wano munda mu ggwanga okweteekera olulwana luno. Olulwana luno lugenda kuteeka ku BBSKATI wano mu Kampala ku Lwomukaaga, era Nazareth agenda kutuuka ne munnansi wa Uganda Ogwal mu lulwana lw'obuzito obwa flyweight. Nazareth otuuse wano munda mu ggwanga n'awera okuwangula Farouk. I think he is fully seasoned fighter. He's been fighting non-stop every month and he is prepared. He just fought 2 weeks ago and won. And we are very excited to be in Uganda and he'll give you a very good show. That's our main goal. Munnayuganda mulina okimanya nti ku Lionheart Training Camp Masiko Alex abalwanyi abakuttemu badde bakola training, badde banywa amata, bali amagi, bali redde okwenganga bano abasajja. Era bano abazze tebamanyi kye bagiridde. Sajja bali serious engumi ejja kuwocha naye nono omusajja nalengeddeko ku bufights bwenga mubi. Wisdom Enoch omukwolekesi w'olwana luno agamba enteekateeka zonna ziwedde era Bannayuganda basuubira omuzannyo omunyuvu. Bannayuganda mukimanye nti olw'omukaaga kijja kutokota nga si kisandikire. Tubayita muje mugabo omusaayi, tubayita muje mukebeze akatafaali kasikosera nemia, tubayita munyumirwe ensambagere, ebikonde, enkokola buli kimu. Omuyinda anaatukuba oba tunaamukuba ku olwo muje mubeera abajulizi. Omuzannyo omulala ogenda okuzannya ku Lwomukaaga gw'ebikonde era mu kuzannya bagenda kubeera mu Nsiike. Kasujja Enwa amanyiddwa nga Stopa agenda kutuuka ne munnansi wa Tanzania Hussein Juma Azenga, Jishatu Singiro Kalankoma azannyirwa Ramadhan okuva e Kenya n'abazannyi abalala. Weewaawo liigi ya Uganda olwaleero poliisi ne Lugazi bagudde amaliri 0-0. Enkya ndabyeko gwa Bright Stars ne Maroons so nga ate ne KCC ejja kukyaza